The Buzz UG, The Buzz UG nga buli joko etu sinzi dani etu sobola kubanga tukutusako esonga zona zona nga bweziri updates zona zona na ye chiri wakati finally omuwala Andrew Kabura gwabadde ayagala mububba avudeyo na yogera kusonga zino. Avudeyo muganda wange gwecho ino kola tova kuku The Buzz UG details zona zona nzireta. Wabula gwatana ba kusubscribinga soko subscribinge onyigene ukadeka notification osobola kubanga omanya esonga zona nga bwezitambula wano ku The Buzz UG. Gwaina opinion yo choino kola agenda mu comment section osobola kubanga otextinga tumanye oba esonga ozitegero otya gwe nga gwe mu ndooza yo wano ku The Buzz UG. Wabula erangenda kubebaza mwena mwena abatu goberera big up chemukola kya manyi mwe bali nyo kubanga mutu followinga big up big up big up baganda bafe mwena abali mu diaspora mwe bali nyo namu kubanga mwe kumide ku The Buzz UG. Wabula ngabwe nkugambye nti omuwala buli omu abadde alinze ono omuwala aveyo oba Andrew Kabura aveyo omu kubana babiri aveyo ayogere kusonga zino ngabwe zibadde zitambula ngabwe zibadde zibazinga ku social media na ye finally omuwala yavuddeyo nayogera kusonga. Ono mwala yalabikide mu bifana nyebyo bamuita Mase Twinomu Juni. Bamuita Mase Twinomu Juni gemanya goyo mwala Andrew Kabura gwabadde ayagala mububba gemanya ge. Wabula yavuddeyo nayogera kuzina esonga. Yenga ye agamba nti amazima gajja kuzuka. Kuba yagambye nti just judge me. It's so hard to explain. Zezimu kutweet ze yasobodde kubanga tweetinga. Era navayo nagamba nti one day you will know the actual truth. Kakati ezo tweet zira ganti ono muwala alinga gamba nti ye ali innocent oba alinga gamba nti siye yasobodde ku okuta screenshots ezo basi siye yasobodde kubanga azilikinga na azileta mu mawulire oba ku social media na yenga atechina tegereka bulungi tuchageza ko okufindinga out ono masi chicha abada tegeza mu tweet zeze yasobodde kubanga akola kuba timu yafe ekyali ku ground nyo eyo yo muwala yasobodde kubanga avayo. Ye nagamba nti amazima gajja kuzuka amazima gajja kuvayo mwe mwogere bye mwogera mwa bana Uganda na ye yagamba nti amazima gajja kusobola kubanga gavayo. Ye Andrew Kabura achasirise achabuze wabula ngabwe na ugambye olunaku lwegulo nti akola show ku NTV etandika sawa nya mpaka tano ezekiro show bajita press box era fena tumulinze ku show ye ku NTV olunaku lwa lero temujisuwa fena tumulinze ku show ye. Wabula ne mukyala we Flaviar Tumusiime tanaba kuvaayo mu mawulire ku commentinga kuzina esonga akyasirise naye era naye timu yaffe ekyali ku ground tugenda kuba tumufuna mujja kuba mumanya ki yenga yengo mukazi afiringa atya era kuzina esonga Shiba ndoze esonga zino zamuletedde obuzibu bwa amaanyi. Shiba yavuddeyo na postinga ku mukutu gwe ogwa social media kusonga za Flaviar Tumusiime ku bino byonna byatuseewo. Era ku bino byonna byatuseewo Shiba yavuddeyo na postinga nagamba nti abantu abavuddeyo ku mukutu gwa social media nga bagezaako kuwa Flaviar Tumusiime advice agamba nti bakoze kikyamu nnyo bandi badde tebamuwa advice ku mukutu ogwa social media era nagamba nti amumanyi mukazi ali strong. Shiba gamati umukazi agume byonna abantu byebogera asoke abiteke wabali tabiuliriza abasinga banenya Flaviar Tumusiime bagamanti yandibaye cause obaye root cause lwachi bawe yasobodde kubanga amuchitingako abamu bwati bwebagamba so Shiba ye yasobodde gamati ali kusaidiye mumbera yo nayo najaita mukati. Wabula Shiba byamaze kuteka yo post eyo abantu ne bavaye ne bamuletera fire ekisokera dala Shiba gwe oli single toli mufumbo toli mu relationship yona yona zinesonga tosobola kubanga ngozi tegeera nabasinga balabagambye nti Shiba ngabo mukimanyi nti mabega kwa Shiba yavaye na gamanti ali independent nti mukazi ali independent asobola kubera awo wadde nga tewali musajja yena yena era ne sindi yasobola kubanga avaye nga gamanti Shiba olimba management yo yona yona abantu abakuwandikira nyimba ba producer bokola nabo ba promoter bokola nabo basajja gwe ovayo tya mauli no gamanti osolo kubera nga tewali musajja yena yena bantu banji bavayo ne bamunenya kweye songa ne lero kuzina songa za Flaviar Tumusiime Shiba azifunye mu buzibu amanyi abantu bamuletede fire fire ira bambaga manti Shiba naye asobola kubanga akitinga ku keko neni na Rose katya onzi mbasi chitegira bali bakazi banne guvayo teno gamba nti Shiba yasobola kubanga akitinga kukeko nini na Rose esonga na jino nyereza ko bulungi naye sinagitegeera bulungi abantu kibabadde bategeeza naye
tucha gobera story yu na yu na shiba ye chintu chocha mutabu seko simanyo oba agenda kola atia wabula aino kubana yenga yetiriza umanyi boba oli celebrity ngatona bakukola post yu na yu na oba ngatona bakumentinga kusonga ezitambula oino kusoka otulene timu yu umanyi chechi na vamu mwecho chogendo kola boba ujukira sometime back epa sinaye ya geza ko okuwa na Flaviar Tumusiime na ye yesonga tezata mbula bulunji Andrew Kabura ya sobulo kubanga amulia umkazi ya mtu alako simanyi oba chechari oba ibisele vyo epa saka sente kalite kawira simanyi ndoza epa siye chageza kutegeza gamanti engeri Andrew Kabura jibamu kute nga yenda kumukazi we ye opportunity jaso bodo kubanga afuna na agenda, agenda kuda mwagezeko alabo oba Tumusiime asobulo kubanga mwagala na mumatiza mwene mbele ili wo heze ndoza eno siye time epa sija ino geza kukuba sawa zino wenjo gerira Flaviar Tumusiime acha ino kubera wa abantu bamweta imu asokaka kane kusonga nga weziri kupreshi eri wo aino kakana na ye epa sinawe bonaa papa mwene mbele ile mitobo genda kubionona umukazi soko umulekaka kane then otrainge yo luck tomanya umukazi wenzo kudamu no muwangula wado msaje yali ya mkutuwa lako so tuchagenda maso no kugobera songa zona zona wanu ku The Buzz UG amanya MC Mario UG gwatana ba kusubscribinga subscribinga onyigene kadeka notification gwali na business yo nayo nagwa yagalo kulanga na fe choino kola genda mu comment section or textinge business yo tujirange tujikuba abantu maso basobola kubanga bamanya product chi joina kukatale business egende maso tova ku The Buzz UG.